Amawulire g'okugoba kwa Ssenkulu wa KCCA Edward Kisyakaana omumyuka we gasanyudde abalongoosa enguudo z'ekibuga Kampala wamu n'abalongoosa emyala nga bagamba nti Pulezidenti Museveni yalwawo dda okumugoba. Amabuko tuwawa yetu muzika wa twa mwena kwaga enaku ziweddeyo agenda afe mutima okwange singamba tenembo zisinga andia duachi ndibu sanyufu ne batukoba mu mayumba tuli mubi naye bantu mutugulira amabuko tukateka wa tetwagala wabula nebaza Museveni yebale nyiyebale yedale okutukiza ekintu kyabo nebaza Museveni muzeyi Museveni nkwebaza nze ni musobayo bano balomboze ennaku mwe babadde bakolera wansi w'obukulembeze bwa Kisaka batasoma fete tusula mu nyumba fete tulya bobe yagara Amaziga batugoba munju tulinga ba maskini atenga tukola buli lunako ni tata tweyanziza tweyanzege kwa mkaka sifunako musangu tuli wano tukaba amaziga muzeo tuyambia tata tubade tukushaye wagundi wale Kisaka bategezeza nga company ya Seven Hills ebadde teyingira mu mirimu gyabwe kati ya kuvaawo bafune kukalembereza choka ye omulodi wa Kampala Salongeria Sirukwago agamba anti ne contract ya ba Seven Hills yakwako dda nga ne banyiniyo yali yatutunda nga twava mu kesi sine bateka mu Seven Hills no tukolero obwerere myezi mukaga balazo obutali mmativu olw'emisala gyabwe gibanjibwa wabula amyuka omwogezi wa KCCA Daniel Nuwabine abasinkanye n'ategeeza nti ensonga y'emisala ejibanjibwa abakozi bano jigenda kukolebwako mu bwangu. Mu kwogerako n'omubaka omukyalo wa Kampala Shamimu Malende asanyukidde ekyakoleddwa omukulembeze w'eggwanga wabula n'alaga obutali mumativu ku bakungu abalala abalekeddwa emabega nga tebagobeddwa. Kumalawo ebizibu bya Kampala tulina okutunuulira ensonga ennene n'abo abanene abali waggulu wa Executive Director. Ojja kutunuulira KCCA nga bakuliyetinga obuzibu bw'obukulembeze. Omukulembeze w'eggwanga ayinawo minisita munamba wa Kampala, ayinawo RCC. Ekibuuzo kiri nti ku Executive Director, minisita wa Kampala, ani ayina okubanga ali answerable? Shamimu agamba nti bulijjo bano bakolera ku biragiro bya Pulezidenti Museveni ng'okulambulula kwe gye bali yandibadde nga nsonga nkulu. Oba emabega w'oyalonda Dorothy Kisaka. Oba emabega wa Dorothy Kisaka oyamulonda yali talinze oda ye okusobola okubeera ng'akola. N'olwekyo ffe tulabanga ebizibu ya Kampala kizibu ekinene ekisuka Executive Director ne banno abatono. Shamimu agamba nti ebyokukola bikyali bingi nnyo mu kitongole kino okusobola okugasa abantu b'ekibuga ku nsonga za kasasiro n'ebizibu ebirala newankubadde ng'abakulu abaabaddewo baagobeddwa. N'ebizibu n'ebirala tugamba nti byebiri presenting ekizibu ekinene ekiri mu Kampala okusukka omuntu omu addukanya Kampala oba oyalondeddwa okubeera Executive Director wa Kampala.